أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مقور الليل على النهار ومقور النهار على الليل، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا، يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم، اتقوا الله حيثما كنت، وأتبعي سيئة حسنة تمهها، وخالق الناس بخلق الحسن. إخوة الكرام، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله والسمع والطاعة. يقول الله عز وجل، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أتندرز الله نجني بوينزا ويوشتي الله رب العالمين أشاتو وانغازيزا أغتالي مجزي غفي وكتالي كواغرا كفي Ukutari mkwano kwa inaje tulinti munji. Allah kulese obulesi andese obulesi wansonga. Ayyukum ahsanu amala. Oboli ya ogeza konofu na chokwata. Nobera mwababa gendo kurongosa. Tutuke masoga Allah. Eya tuleta. Atatu gututa asaba kapito nena amutua. Allah gututa asaba kapito na amutua. Kapito nga buramu. Allah gota asaba kapito. Na mkua. Awatari kuzza magoba. Ngate wallahi wokora. Emiri mujokoze mirunji ya jikusa suramu ebirunji. Oye Allah. Yetaga wetazi swalazo. Allah yetaga wetazi kubango sibye. Allah kwetaga kuberango mutegerano mwaula. Allah kwetaza wetaza kubera ngo mwebaza na kumwawula omusinze mbutufu okumusinza. Abanga abasiramu tutekedwa kuba abasiramu ddala, okubera abasiramu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Abanga okufa kugenda kutusinkana kutusange nga twasiramukira ddala. Banji mufe tulemeddwa okusiramukira ddala. Naye atutonda Allah atubanja obusiraamu obwannamaddala obutali mu kwenya kwenya Allah.
atweta zobu siramu wana madala obutali mukwenya kwenya bannaffe tuwangala nabo basiramu tubeera abasiramu abajjukizibwa obujjukizibwa ne tugonda tuleke kubeera abasiramu basiramu kakutegeerera busiramu abange buno obusiramu bwa wakitiibwa Allah kutegeeza Allah tabaraka wa taala mwana watu ya ntonda eya kutonda nyini kutonda bitonde byonna ebiri ku nsi ebiri mutaka ebiri mayanja ebiri mumpewo ebiri mubanga ne muguru ne watu tamanyi wonna Allah nga yennyini bitonda bwe mara mutegeera manya nti yennyini kuliisa kuweza wa kutadde olaba kuwa bwa chairman noyomba nomeraka abantu emirembe olaba kati ayina weggwanga kwe yabuwa buli gwanga lina likulembera sinsi yonna nti yagikulembera naye akimanyi nti yeye nawe ofuga amakago kimanyi nti yeggwe ne weerabira atufuga ffenna gwe tugenda okusinkana olunaku mu nnaku awatali insha Allah ithen tutegeere omutonzi waffe tumusinze tumwagale Allah tumuwa buyinza bwe Allah kyatwetaaza abitukolera byonna mufe mubemu abalongoosa nzaku kusuta n'okusalimu mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam oyo webbeyi owekitiibwa eyali empagiruwaga nga ne kati akyali empagiruwaga ku ebyo byonna byetuzze tukola byonna bye tugondera Allah gwe yagamba nti yamusindika bashiran wa nadhiran nga musiisa nga musanyusa era nga mutiisa mwana wattu nga atusanyusa nejjana natutiisa n'omulio gwa Allah abange ebyo byonna byamazima abagenda okusiikana Allah tusaana okubeera nga twekuba mu bifuba tutereeza obulamu bwaffe tutereeza enzikiriza yaffe tutereeza obusiraamu bwaffe tutereeza enganda zaffe tusinkane Allah nga musiimu gye tuli tusinkane Allah nga musanyufu gye tuli ani ategomba kusinkana Allah nga musanyufu nga batwaniriza mbitiibwa abanga abasiraamu idkhulu fi silmi kaffa abange tuyingire mu busiraamu tubugweremu tuyingire mu busiraamu tubugweremu onaku olwaleero lwa jjuma naye abanga abampuliriza ffe twandisa nnyo kubeera wano era mbuuza nnyo ebibuuzo golowooza balina okubeerawo bannaffe baliwa waliwo yeetaaga okutuula w'otudde nga waali ntategeera na biri ku dduniya waliwo yeetaaga okutuula w'otudde nga waali bamusibidde bwemage waliwo yeetaaga okutuula w'otudde nga bw'ageza n'akikola omulimu agufiirwa waliwo yeetaaga okutuula w'otudde nga bw'akikola ttibwa wallahi nga mu mutima gwe yeegomba okusinza Allah mu butuufu bw'okumusinza tasobola tukyalina akakisa ak'okutegeera Allah tumusinze tuleke kulyazaamaanya mitima gyaffe aya zisoose okusoma waggulu nga ntandise khutuba yange ya leero so sine ayegambye nti ya ayyuhalladhina amanu Allah yakola mu Qur'an naagamba nti abange mmwe abakkiriza idkhulu fi silmi kaffa abange muyingire mu busiraamu ayise bakkiriza abakkiriza Allah nombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muyingire mu busiraamu mugweremu Allah yayina ensonga lwaki ayogedde ebigambo ebyo atugamba tuyingire mu busiraamu atujjukiza ategeeza twakkiriza Allah nombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye obusiraamu bwaffe butankana nga gwe atudde wano alinze Christmas etuuka olye atandisa okweteekateekera olusooka atandisa okweteekateekera ebibiina by'oyingiddemu otandise n'okuba obuyimba otandise n'okwagaliza abantu Christmas lusooka otandise kutambuza abaana bategekera yingira mu busiraamu gwere mu busiraamu eyo sigwe musomo gwange gwa leero abandaba n'abampuliriza onaku olwaleero khutuba yaffe eya leero egenda kutambulira ku bulamu bwaffe
ngobulamu wa fetuido noze mwe nsonga ya lero ya abulia zamani obwitibwa dhulumu yagamba mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam abangi mu abantu fattaku dhulumu fa inna dhulumu dhulumati yawmul qiyama yagamba mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam jabange mu abakiriza abasilamu mwenna n'abantu babulijjo mwewala obulyazaamaanyi mazima ddala obulyazaamaanyi okulyazaamaanya okulyazaamaanya kizikiza tabu tabu ku lunaku lw'enkomerero newooli kati obulyazaamaanyi bwonna obwa buli kala wallahi tabu teweesembereza andaba ampuliriza teweesemberezanga kigambo kulyazaamaanya okulyazaamaanya kye ki kwe kweddiza ekitali kikyo n'olinnya kuba tekisobola kyetwalira kubeera na busobozi oba obuyinza n'onyigiriza abanafu kwe kulumbagana atakusobola n'omunyigiriza kwe kubeera ng'obadde obanjibwa no tuko kufuka kiwaji nga toyagala na kusasula buli azamanyi kwekulu kwekusuubiza oba endagaano n'ebaawo n'otagituukiriza buli azamanyi ngenda sooka n'obuli azamanyi adhulumu nafsi abango buli azamanyi bw'emitima fala tadhulimu anfusakum ayuhannas abange mu abanda babapuliriza abasiraamu tuleke kulyazaamaanya mitima gyaffe mitima gyaffe mutima gwo nagwange ofaaki nagwo wallahi gumanye okusaala gumanye okusaddaaka nti kwetaagisa gwagaanye gwagaanye maaso ga Allah ogenda kubanga obulamu bugenze Allah kutwara omuntu agambe inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta mwana watu wajja tuko chogera ngesawe weddeyo nga walema okusaala walemera byobuwangwa walemera mukukata kwa Allah obwenzi walemerayo olajani olajani ngesawe genda wallahi weli azamanyi kola byeyagala ishmashit kola buli kyoyagala oyinza okuba oyina pepa weeziri sizizo sente weeziri sizizo oyina mayumba weegali sigago oli mufuzi w'oli siribyo ebibyo byebyokoze abanga omutima gwange omutima gwo wangayo wangayo ng'otaasa mutima gwo butegulyazaamaanya Allah bwali kubuuza abanga basiramu Allah bwali tubuuza nga tutuuse mu maaso ge nte munange ngenda kuwejjana naye njagala onsomere ekitabo kyange Quran okimanyi omanyi Quran mwana wattu nga osoma oluzungu n'oluyita n'oluganda n'olusoma ate olusome nga si lwakwogera n'oluyita n'osoma olujapani n'oluyita ogenda mu bacayina olwogera oluyita oluwarabu lwagaana ne Qur'ani neegaana buli azaamaanyi wakweri azaamaanya mitima gyo mutima gwona gwange tugiri azaamaanyiza tewali kaddeko owaayo okuwuliriza bigambo bya Allah oli munnagalaali kutambula kutaayaaya duniya olowooza ogigoba ogigoba olagawa oli ku booda booda Allah bw'anakuwemmoloka Allah bw'anakuwemmoloka onaasaala oli mu mmoloka bw'anaku obwa pulezidenti onaasaala mulemeddwa kukkakkana abange tusaana tukkakkane obulyazaamaanyi bwe tuyina neweewaayiriza nga kumanyi Allah ramallani neetuuka n'ogamba nti ndi mulwadde gwe kennyini weekotoggera weekotoggera tolina mulala weekotoggera abange oyina kukola busiraamu ku lulwo abange buno busiraamu si bwa mpaka obusiraamu ayagala akole atayagala abireke inna atadina lilkafirina naara mazima Allah tukusuubiza yenna anaajeema omulyazaamaanyi yenna Allah musuubiza muliro
gwe bikole neewunya era abasiraamu nina abantu be neewunya ngamba labye wallahi ojje weegendereze eri omuntu asobola okubeera ng'abadde mu madiini amalala ng'ali mu madiini ag'enjawulo wallahi nga mukkiriza baina ebisiba bye basiiba Allahu akbar weewunya naasiba ennaku 40 nga si musiraamu naazikuba wali nawayo ekimu eky'ekkumi n'akiwaayo kyakimisa ekiro n'abeerayo naye mugambe ng'asiramuse nti munnange ramallaani atabuka ku saddaaka ng'asiramuse n'atabuka eyo bagiyita waswasi lkhannas alladhi yuwaswisu fi suduuri nnaas abange akubuzaabuza shaitaani kubanga wano w'oli mazima eyakkiriza la ilaha illa allah muhammadun rasulullah mutima gwo gukyuse leka kukweyesa ng'okimanya okweyesa sitekukkirizibwa mu busiraamu empaka zaaki empaka zaaki mu ddiini ya allah nodda ku mashini nojjako ebirevu tukugamba ogamba nti gw'otegerera allah empaka zaaki weeri az'amaanyi gwe yalula abalongo bamaleeyo gwe bwe tuliba tukutwala oligamba nti ya laitani tusaba allah tukingirize embeera eyo يا ليتني قدمت الحياة الدنيا ولوزا انت وبلم وينسي بوغينا كوبيرا ناوي توالوزا قدمت الحياة الدنيا بانجي بارا بالدنيا نوالابا زيمبيا بولوتي زون نازيزي ازيمبيا كو اي نارو نينجي نالوزا انت ساجد جمرايو ابانجي سيبيو نابا جندو كويت ولا توبا ماني بوباتي ولا هما wallahi tobamanyi wandyekanga ne government yakukujjawo bakugambe wano waliwo oluguudo ogenda walala abakusumbuwa waveewo thanian ekyokubiri abange tuli balyazaamaanyi omukyala n'omwami ali wano lwaki olyazaamaanya munno gw'owangaala naye olyazaamaanyi bwannabaki buli azaamaanyi bwannabaki abanga abaami tuyina enkola yeewunyisa wallahi bangi bakaaba tebakugamba obayina ewuwo naye ogenda kubagamba ki mu maaso ga allah ogenda kubagamba ki wawasa omukyala wamala okumuwasa n'omugjako amahale g'omuwadde wamala okugamugjako n'obakozesa leka togamuddizanga mwagafuula g'amaka gammwe mwagediza dda muli ku mahale g'abakyala bamwe kumukoledde zi bizinesi togamuddizanga wamusuubiza njakuwa mpola n'akuwola omukunkumuddemu abaana 2, 10, 8, 5 oli ku muntu atali musasule mubuzaabuza abawalimu nga bazze mu bidaala ne mbalaga nti abakyala mubawadde ssente wallahi nga mugenda zibajjako ogenda kumuddawa gomanya amaziga gakaaba takyayina wadda omumazeeyo omutadde waajya kakati ono mumaze ne bwefuna namba 2 gwe gundi ne duniya siiyo yakutonda allah teyeetaaga buli azaamaanyi kuba ne allah tatuli azaamaanyangako zemigabo eri bannyinijo omukyala akufumbira emmere akulabiridde abaana weyambe yambe omuddize ebibye abanga abaami kiki tuli balyazaamaanyi eri abantu baffe wallahi kyabulyazaamaanyi nnyo omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaana omuntu okubeera nga gwe wekkusa nodda ewuwo nga ne olubuto otakula ne bakuleetera lumonde gwe baasulidde nobaga nti ha ngeri gye bafumbye zino enva tezinkolera kumba ova ku nkoko gwe buli lunaku n'olya abeewuwo ne baguma gwe n'oddanga kulaba bye bafumbye ne bazza wali kiki ddala kiki akaseera allah kaali kooleka mu bantu bo olibagamba ki ddala tusaala tusiiba najo buli azaamaanyi ogendanga ewa allah nga teryakubanja okolanga nnyo n'ogenda nga tolina gw'oli azaamaanyiza kuba togenda muwona n'olunaku n'olumu yadde ekiro ekimu yadde eddakiika emu
pichijovu getali iyo. Pichijovu getali iyo. Nga nao manyeje wajija. Wakoza solu kujukuje duka nolituwala. Nolije kubaganda bo. Ogenda chisa sulira. Banji tuinama gesa manji. Wejiba mirimu. Tuwaye nguzi. Abade nyini mulimu neba mugoba. Bweno otuka mchifo. Ogenda kubidawa. Ero ogenda kukwale na mwe miyake meka. Abango obuli azamanyi. Nchari kubami. Abanga abami abali wano. Luwacho uli azamanya mbanabo. No ina abachara abenja uro. Mewo ina mwana abacharo umu. O ina abana bo sosola. Umwana natukado kutula komu nsonda kabe. Agame tata nina mukulachi. Tata nina mukulachi dara. Nga guwa mukabia. Gwe yazara. Umwana mtuta kusomele dunji. Ononunga tambu zebigero jagenda. Olituka. Hatemba bulira. Kino njagala nkikubuulire ng'ova wano buli mwana gw'ososodde wallahi Allah jamusitula gwe bikole gw'ofunde omulungi ojja kulabanga ziro gy'ofunye kuba ye Allah takkiriziganya na muli azamanyi abaana tubenkanyenkanye tuleka kuba bali azamanyi kugulira baana ba mukyala namba emu kubanga yaliwo namba bbiri ne weefuula omugezi n'omugamba beeyi anti bangi abachala bakubiriza nga nangi nne kubiriza tuleke kuba bali azamanyi tuli bagezi nnyo omulembe guno guli mu science mungi buli omwayi yanga bwasobodde buli omwayi yanga bwayagadde buli omwa palapalanya abanga abachala kiki ekigenda okuyingiza omuliro ddala kumacha nuyambala ngomu sirabu bugendo kuziba kusawa ngemu ante tegedo mwami agenda wa namba bili no chuka no gendo kula shiriki wono omuleta omwami abadda kwa gare nyo no yongira musupu namba bili akwa gare vya dala muli kubana babe ndi muba unziza. Muli kubana babe ni muroze. Mufachi. Omwami omu ya ngambe bigambo bino wamanga. Yagende uwe. Obudde nga bungede. Nasange mchara. Ya Rabbul Alamin. Ngali mu nyumba ye. Unotelo mwogera ko ngali mu nyumba ye. Eyo mwami jezimba. Ne mwami ajizimba mwena. Ngali kumera awata. Bwaisa mwererewe. Asamu tamu mwami ya jariye. Nenge yawe ribali bajiri deda. Yo mwami ya janga akasera kemere yo cha nga mulisa bichafu. Mwami ya gama ndinete gireza nga ninga ataraba. Nenze mune nete gireza. Nendo kula ngomuchala alibute. Na ya awata wazamuli. Awata wazamuli. Mulisa. Ozuku kwa mwami nga yeba senosa lebile vubye. Mviri. Nosa lenjala. No twaroga teku Allah. Orogo muntu wabe ndi. Gundi. Sigwa tegiri nyu. Abachala mulibali azamanyi. Muchayisiza abachala banamwe. Omwami wabaya kuleta. Wachole mesa muno kubawo. Wallahi. Chabu funanyi zibwa. Okuwele lango kwa tagana ni muno. Kale na wakwadete muleke. Muleke wa mwufunanyi zibwa omwami abutukirize. Ufutaliko chankaranya, otabuka, oyasabi nto, nobano mulagawa. Mwe chankaranya mulagawa. Kubanga goyagala gwaba abeerawo, obeerawo gwatandikawo. Abanga basiramu, abachala bampuliriza, muli bachala, wabawo siramu kango, kiriza Allah, siramu kiraddala, idikholu fisilmi kafa, tuingire mbu siramu tubugweremu. Wala tatabia ukutu wati shetani. Abanga makubuka shetani tugewale. Ubuliaza amanyi watu ina. Mukama wana kutuma. Nobe rango yia. Abachara mwene meseza abami otu kilizo vunanyi zibaba weli bakade babwe. Watuke umakago umuhami. Notuka umakago umuhami. Wafuka nantagambu wako. Omwami wa muliranga agenze wabo otabuka
tomugulira na nyumba kale mwebale jiyizimba mwagende bweru ne muyiya owange abachara mukwesa abana babasajja wafuka mukyara mukazi waterera eliya bali kubyeyo nga no mwami tabamukiza kulaba ku mwana we oliawo okola byoyagadde oli kusakas jagala malize ne bino jagamu mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngatuse masoga Allah ngatuse mubalire wa Allah agenda kutubala akana na katano jagama nti wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara bwenebo bawavuma munonga tawulira ogenda kasinkana wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara nebo bawakwata ye 10 nga kyolina no kiwayo nga tebakulaba ogenda kiraba ekirunji ogenda kiraba ne kibi ogenda kukiraba obuli azamanyo ogenda bulaba buli kye wakola ogenda kiraba Allah tabarak wa taala agenda kutubanja ebintu bye omuli eswala omuli zaka omuli okusiba omuli okumwawula Allah omuwomubwe nga tolina mu byabuwangwa byonna nga tolina mu byakika byonna byogenda ne mwabya nnyimbe nokola buli kimu nogenda musabo ne bakusalaasala nga tobirina Allah agenda sooka atubale oluvannyuma atulekawo owulirize ogenda kulaba embeera bwetabuka nga buli omwana onyagwabanja wallahi kubisaamu akafaananyi nga ssula gwe wakuba nga mukubira bwereere ngajja ayanjule wa Allah nti omusiraamu oyo yankuba ampe swala ye njitwale wallahi atwale jumaye ya leero wakumulya zamanyi mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam weyatuuka mukaseera ke nga Allah mulaze nti agenda yayita basahabi be nababuuzani amanja mumusasule kubanga teyagala genda wa Allah nabanja teyagala genda wa Allah nabanja Bilali najja namugamba wa ya Rasulallah wange gombaka wa Allah nkubanja namugamba nti wankuba wantereza mulayini ye nabbi yamutereza nabutereza namugamba nayimirira nga banoterera namukona namugamba nkubanja naye fe tuina amabanja genkanaki eri bannaffe idhan tubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Bismillah. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى محمد بن عبد الله صلوات الله رب والسلام عليه عباد الله أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله واتقوا الله يا أولي الألباب واتقوا الظلم واتقوا الظلم فلا تظلموا أنفسكم فلا تظلموا أهليكم فلا تظلموا إخوانكم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة أبان أبان فلذيزا نيونجي ربا جوكيزا نبا تجيزا انتيا سنزي ومدفو سنزي و الله أتكي دوكو سنزي و نيني كتوندا nyini kulisa Allah ya chakuangaziza akasikisa ko chalina kakubeeranga we kunganyiza byoyina byokunganya byokunganya ogende abange bakubasobola kutomera osobola kere ichanga toliwo osobola kulaluka emyaka egisigadde osobola kulemala emyaka egisigadde Allah bisobola akulese wotereze abanga bampuliriza unakolwa lere juma ya lero kubiriza nenkujukiza obubeeranga we wali obuli azamanyi abange erya kitononga kikyo kirizo kutene kitononga kikyo ekitono kijja kuwa emirembe leka kwefuula mugezi nnyo so se kugamba leka kuli azamanyi mutima gwo kola emirimu kya Allah gyayagala omusinkanenga yatusiima tumusaba Allah tumusinkanenga yatusiima tumusaba Allah tusinkanye maaso ge nga twayatusiima Allah byetusobyanga batonda bitusonyiwe abange nenkujukiza
oleke kubeera ng'oli azaamaanya bo wangala nabo ku mirimu mikwano gyo bw'otambula nabo abange tubeere ba mazima obuli azaamanyi tebulina gye bututwala obuli azaamanyi tebulina gye bututwala abasooka balowooza babitwala wallahi tebabitwala abalowooka balowooza bagenda era balina pulaani ey'okutuuka leero tebaatuuka wange omukyala n'omwami tubeere ba mazima mu maka gaffe beera mwanjulu kufe eri omukyala wo muwe byakubanja mwewolawola ssente ku bakyala ne muzitwala nga tegwalina muwa ogenda kumuddawa abanga abakyala muleke kuyingizawo sayansi mu bufumbo sayansi alimu wa Qur'ani na hadithi yambaka uzahamu waka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam leka kuliaza amanya mwami leka mwusi babana bataliba be mwenda yenda mumakaga abasajja ewa Allah mudgena kudawa muloza abasajja temuweddeyo muwaloze mulaba tebannaba mubaleka mukasala kubo yengombo ya kati oyagala omulabe nga bwasale kubo boda temukuba n'omuleka ono katikani aha nafuna kizolo kyange era mutula mu meeting munyumya ne bakyala bannammwe omubikole mubikole mubikole abange nyongera bakubiriza kwewala obuli azaamaanyi yensonga ya leero diza bannannyini bintu ebintu byabwe tolina ky'ovaako abange ennyumba z'oyina zonna z'oyina ozisulamu toyina osulamu nnyumba emu lwaki abange akatono kajja kkumala Allah keyateekateeka abange twewale maaso ga Allah olituukayo otya nga mmaliriza n'ebigambo byange yagamba Allah mu aya ey'ekitiibwa nga nayo ejja kubeera ng'eva ku buli azaamaanyi yagamba a'udhu billahi mina shaitaani rajiimu yawma yafiru lilmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi abange ojja kutuuka akaseera ng'olaba maama wamuli azaamaanya taata wamuli azaamaanya abaana wabali azaamaanya mukyala odduke wallahi nga tolina gy'oddukira ithan twetereeze tutereeze emitima gyaffe tulongoose abantu baleke we bali abange buyinza basibwa buleke leka kulingiriza eddunia siiyo Allah musonyiyi tumusaba Allah tusonyiwe tumusaba Allah tusasire ebitusobako ng'abatonde abange wenenyeze Allah wetereeze bwoba olina ku ssimu ya muntu gye watwala dduuka lye wabba wallahi bizeeyo ng'okyali mulamu ithan bwe tunatuuka mu maaso ga Allah nga tuli bali azaamaanyi tituli bakuwona tumusaba Allah tusonyiwe اللهم لا تدول لنا في مقامنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا هدنا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها يا رب العالمين اللهم ات نفوسنا تقواها وزكيها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم اتك ركابنا ركاب ابائنا امتنا من النار اللهم انصرنا وسمنين اللهم من أحييتهم من نفاية الإسلام ومن توفيتهم من نفاية وفن الإيمان اللهم لا تدول لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته اللهم لا تدول لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هدنا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا رب العالمين اللهم اغفر أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الأموات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورضى عن المسلمين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا نيما مولا ويا نيما سهيل غفرانك ربنا إليك المصير وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا